kane jigenderera qala lil malik yajana gamba kabaka nti inni qad kabirtu nze nkuze sije kusobola kugenda maso na kuweleza mirimo jo choyagalo jo kukoleranga fab'atha ilayya ghulaman fa'allimuhu sihrun au sihra mfunira yo mwana wamusindika yo muvubuka gwemba ntendeka eddogo hadiso nya mujulize bulungi twagalagenda ku message ya fe egamba nti okunyigirizibwa n'okubonaabona n'okutuntuza eddiini eno sibya ggulu mwe mulowooza nzo biwulira noga nti batuwala na ebintu ebyo byava dda nga ndibanda betubana bakujja lwaki Allah alina ekigendererwa lwaki ebintu byabireeta kati Allah nzo mbaka amugamba nti kabaka oyo bwakaddiwa omulogo bwakaddiwa yajja n'agamba kabaka nti nkuze mu myaka sindikirayo omwana mutendeke eddogo era kabaka n'amunoonya n'asindika omwana agende bamutendeke eddogo ne fakana idha tariqihi naye mu kkubo lyemwe yayitanga faata arrahibu najja atuuka awaali omusajja apinga ebigambo by'obwakabaka kabaka yagambanga abantu ti ye katonda era yamanyi gayina ensi yonna erina kwebuuza ku ye engenkula y'abakabaka kati najja atuuka ewa omusajja apinga ebigambo ebyo ekigambo rahib baakozesa musosodoti musosodoti ye muntu abuulirira ku makubo naye ng'atali ku kituufu siba n'abalokole musosodoti aga yatuuka ku musajja ng'alinga ng'apinga ebigambo by'obwakabaka omwana bw'atuukawo n'ayimirira fakaada ilaya fasamiya kalaamahu n'awuliriza ebigambo omusajja by'asomesa n'abisomako summa marra bisahil n'amala n'agira ni gye bamusindisa okusoma ew'omulogo era n'asomayo ebbanga kati nga buli lunaku bwati bw'atambula bw'ava ewaka asooka w'omusajja ono asomesa ebigambo bya allah n'amala n'amalira ewa kabaka era ne fashaka dhalika ila rahib olunaku lumu yajja ew'omulogo n'amuvunaana okkerewa n'amukuba bw'amukuba fashakahu ila rahibu enkeera olwajja ew'omusajja ono asomesa ebigambo bya allah n'amunyumiza n'amugamba sigenda kuddamu kuyimirira n'omusajja ggwe eri gye ŋŋenda ew'omulogo bankubye mbu nkerewa nkoma leero n'amugamba faidha hashiita sahiru bw'oba otidde omulogo nti ajja kukubonereza faqul habasani ahli mugambe nti ewaka ntuddewo nga nkola emirimu waidha hashiita ahlak ate bonaaba otidde abeewako kukuba nti okerewa faqul habasani saahiri ate bo bagambe nti omulogo andwisiza nga nsoma fala tadullu alai tubako gwogamba nti ewange oyimirirawo era tubako gwogamba nti ewange osomawo akomukategedde lumu yajja okusoma ng'akereyo omulogo n'amukuba omulogo bw'amukuba yajja n'abinyumiza omusajja ono nagusigenda kuddamu kujjanze wano bankubye eri munkereye omusajja amugamba nti bw'oba otidde omulogo mugambe nti waka bankozesa emirimu gyendwa ate bw'oba otidde abeewaka bagambe nti omulogo andwisizza ne fala tadullu alai tobangako gwogamba nti ewange oyimirirawo akomukategedde yagamba nti fakadhalika marra birahib wa marra bisahil bw'atyo n'atandika n'okusoma nga bw'asoma ewoono w'asooka bw'amala bw'asoma ewooli yagamba mundhu yauman fawajada daaban kad habasat nas onaku lumu aba atambula avaayo okusoma n'ajja asiŋŋaana ensolo daabon mulimi oluwarabu omu bavuuno nga bagamba ensolo olumu bategeeza ekintu ekikambwe daabon kisobola okutegeeza ekintu ekitambula awantu nga kirekawo sitampu kiwaita daabon allah nga bwanyumya nti buli kintu kyonna ekiri mu nsi ekitambula nze nyina riziki yaakyo amanyi bagaa nti buli ekiteekawo sitampu yaakyo bakasiisi oba kikinola ntikiisaawo emmere yaakyo allah agimanyi era gyeri kati agamba nti fawajada daaban kad habasat nas lumu aba akomawo n'asiŋŋaana ensolo giyita ensolo guyita omusota nga munene kiyita ekintu kyonna ekitali kya bulijjo naye nga kiremedde mu kkubo wakati kad habasat nas ng'abantu bonna abeeno teryajja n'oweeno teryajja olwatuukawo omwana bwati n'agamba nti alyauma alam olwali lwenjagala ntegeere anna amuru rahib afudal au amuru sahil afudal olwali lwenjagala kwawula wakati w'ebigambo by'ensoma ew'omulogo byebisinga okwagalwa ewa katonda ali mu ggulu oba ebigambo by'omusosodooti byoyagala katonda okusinga eby'omulogo mule bulungi fa akhadha hajaran
nakwata wansi na jawa kayinja faramaha nakakaswanga yagala kuba ansoleri thumma qal nagamba in kunta amru rahibu afdal ilai katonda ali muguru bwabango omusajjo nasomesa ebigambo mbu bibyo nga kitufu obyagalerango omwagala okusinga omulogo faktul hadha daba kana akayinja kenkubi ensolo nsaba ojitte bwobanga ebigambo byomusajjo naye bifu ensolo tojitta nakasuka akayinja fakatalaho ensolo najitta ninga yasingana abantu balesa ebisi bagezezaako biganya ensolo nkambwe nakwata akayinja najitta abantu bonna bewuunya omwana ebigambo kwe kuvuga nga bigamba nti anti omwana oyo alina gy'asoma eddogo oyo asoma w'omulogo eyo obulogo miskini ng'ate byakozesa bigambo byani bya musosodoti fayudawi nasi minisairi adwa ekyo kye yakola kyennyini n'amanya nti ataakugusa ennyo yatandika n'okujjanjaba endwadde z'abantu ez'enjawulo ab'ebigenge al abraswa wal a'ma bamuzibe oba olina bulwadde ki bwa lususu ng'akusabira edduwa nga banota nsobola okuggyewo omwana okumwettanira nga balowooza nti alina ddogo fashakkahu ala rahibu ebigambo ebyo yajja ewa rahibu ono asomesa ebigambo bya allah n'amunyumizaamu n'amugamba nasanze ensolo ng'eziyiza abantu neŋŋamba bwe bibanga ebigambo byo katonda abyagala ate ensolo bw'aba ng'asinga kwagala bya mulogo tatta nsolo ne nkwata akayinja ne nkakasuka fakatalahu allah n'agitta ekitegeeza musajja gwe ebigambo byo allah abyagala olira musajja bye yagamba omwana yagamba nti fala tadullu alayi alyauma afudalu minni olwaleero ku kyokoze mwana gwe nange onsinzeeko akusomesa ekyo kyamagero ky'otaddewo zinange sikikolanga amunyumiza nti nzijanjaba n'abantu ne bawona namugamba nti ondi wala wansinzeeko nefala tadullu alayi tobaako gwogamba nti ewange osomayo alyauma satubutala si kyekyokka bagenda kukugezesa bagenda kunoonyerezaako bagenda kukubuulirizaako bagenda kukubuuza ebintu bingi nefa inibtalaita singa babaako ensonga ze bakubuuza zonna oba ne bakugezesa fala tadullu alayi tobangako n'omu gwogamba wendi tobangako n'omu gwogamba nti ewange osomawo mugoberera omwana agenda maaso n'okuwangala mu mpangaala ng'abantu bajjaewo olwakiri ensolo gye yatta nga baleeta ebizibu byabwe ebyenjawulo fasamia rajulun allahi kaana kad amiya waliwo omusajja yali yaziba amaaso ng'awangala ne kabaka ng'era mu taarikhi bagamba nti yamwinako oluganda nga muntu we mubyeŋŋanda naye ngaera awangadde omuzeeyi ebbanga kaana kad amiya yali yaziba amaaso n'afuna amawulire nti ate waliyo kafulu ajjanjaba amaki amaaso fajamia hidayat n'akuŋŋanya ebirabo bingi n'ajja awali omwana n'amugamba nti mahahuna laka ajma bino byonna byendeese bibyo inkunta shafaitani bwomala n'onzibula amaaso ŋŋenda bikuwa n'amugamba nti inni la ashfi ahadan teri n'omu gwe nalimponyeza innama yashfi huwa allah abawonya ye allah fa in amantu birabbi bw'otoola shahada n'okkiriza allah da'awatu ilai ŋŋenda kumusaba thumma fashafaaka allah ajja kuwonya olw'okuba nti omusajja mwetavu w'amaaso yatoola shahada n'asiramuka era omwana n'amusabira edduwa n'awona amaaso n'addayo n'atula we yatulanga ewa kabaka kabaka n'amulaba ng'ate mutufu alabikadda nti alaba n'amubuuza nti mani radda alaika basaraka amaaso kwejja emyaka wagajjeewa ani yakuzibudde amaaso namugamba nti allahu fissama allah wange ali mu ggulu yampadde yanziriza amaaso gange kabaka amubuuza nti walaka rabbu ghairi mwafunye katonda atalinze kabaka w'ensi nagamba nti rabbi wa rabbuka huwa allah katonda wange naawe ye katonda wo bamuyita allah mugoberera tuli ku mutwe gugamba okunyigirizibwa okutuntuzibwa n'okubonyaabonyezebwa kw'eddiini eno si byaggulu mmwe nga bwe mulowooza fa akhadahu kabaka yakwata omuzeeyi oyo falamu yadhili yuadhiba hatta dallahu ala ghulamu n'amutuusaako buli ky'omanyi nti kyakunyigiriza n'amugamba va ku bya allah ndagirira we wagenze ne bakuddiza amaaso
Muzayi bwalaba ngali mu mbeera mbi yamugamba nti waliwo omwana bwati ne bwati kabaka n'amumanya nti yozeza musindika okusoma eddogo. Summa ata ilayi yajjawo omwana n'amugamba nti eddogo lina kusindiseemu okusoma wakuguse kati bino by'okola. N'amugamba nti mani yafalahu huwa Allah akola ebyo bamuyita Allah subhanahu wataala. Fa akhadhahu falam yadri yu'adhiba n'abonyaabonya omwana n'amutuntuza n'amunyigiriza. Omwana amugamba nti munzita waliwo omusajja atusomesa ali mu kkubo. Mujjukire omusajja yagamba omwana tokolanga ki? Ne bajja ew'omusajja oyo asomesa ebigambo bya Allah ne bamugamba nti erijani diini tukwagalamu ekigambo eki komawo mu ddiini yaffe faaba nabagamba ekisobola kikola. Fadaa almishal kabaka n'atumya abasajja be ne baleeta omusumen fawadaa almishal au fawadaahu n'ateeka omusumen ala mafuriqi rasihi makati gw'omutwe gwe. Mbadde nsoma ekigambo mafuriqi rasihi Allah yakizza mu Kulaani falaawo yakikolako abantu be yali atta kibayita innahu kana yaqtulunahu min khilaf yattanga abantu abo mukubanyigiriza mukuswaza naye nga ali accurate nga bakuteekako bati ejjambi ya mutwe enyindo bajawuza wakati mimwa bajawuza wakati buli kyomanyi kiri ku mbiri gw'omuntu nga buli saidi eteeka okubanga einako ikwali neyeeno kyekino Allah kyakunyumiza yagandi fawada almishal omusajja yateeka omusumeeni manya omusumeeni ala mafuriqi ra'asihi n'ateebera ddala senta oba amakkati g'akawompo fashaqahu n'atandika shaqa kwe kuyuza sikusala fashaqahu n'atandika okuyuza hatta waqa'a shiqahu n'ayasaamu omusajja oyo ebitundu ebi ng'ekyeno n'ekyeno byenkanangana hatta n'okutuuka ku bwereere nga nabwa bwasa wakati nga saidi yeeno yeeno byenkanangana. Muwulira thumma da'a arrajulun alladhi kana kadamiya ne batumya omusajja gwe baazibula amaaso omuzeeyi n'alaba ku kino kabaka n'amugamba nti erijani diini kino kyenkoze ono okirabye kati njagala odde ku ddiini yaffe faaba naga sisobola Allah mpadde amaaso ku myaka gino sidda mabega. Fawada almishal n'amukwatye naye omusumeeni fawada almishal naye n'amuteeka omusumeeni ala mafuriqi ra'asihi makkati g'omutwe gwe fashaqahu hatta waqa'a shiqahu n'amuwasa mbimeka. Enkola eyo bagikola olumu mu kwagala okutiisatiisa abalabi bakiveemu ye aya gye mulaba Allah anyumya nagati minal muminiina rijaalun mu nsi nyinamu abasajja sadaqu ma ahadullah bakuma endagaano bakkiriza ekyo kye bakolako nakyo Allah endagaano. Bani banyumya waliwo munnaabwe gwe baakwata ne bamutta nga beekwese ate abamu nga bamaze obubakwata babasibe bali awo bagamba nti kyetukoze munno bw'otadde eno kyetukola ku mulembe gw'omubaka musajja n'atatya ne bakikola owookubiri nga olwokusatu ali wano naye n'atatya ne bakikola owookuna n'atatya eyasemberayo ddala bweyitaba ghazwatul badri alkuburi ghazwatul uhudi eyasemberayo ddala nga gwe bagenda okukolako ekyo ye yasaba kusaala ye raakeezi era akeezi ebbiri bwazisaala yayanguya bamubuuza abononifu nti ng'oyanguye naga ntidde muyinza okuloza nti njiruddemu lwakutya kino kyeŋŋendamu naye mbadde ŋŋamba Allah atondeyo abantu mu bwangu bajje bafune kino kye tugenda okufuna singa bamanya obulungi obukirimu ffenna wano twandikomye muntegedde. Allah kwe kubalayira minal muminiina rijaalun mu nsi mubakkiriza nyinamu abasajja sadaqu ma ahadullah mukitegede katudde mabegeeri omuzeeyi ono wandirowoozeza nti kukyalabye ku munne bwe yandibuukidde yagamba sidda mabega ne bamusala olwo asigaddewo owookusatu ye mwana asoma n'akwata omwana fadafaahu ila nafurin nafurin muzungu kibayita troops mu Luganda troops kyeki maama olowooza omwazinyalazewa omwazinya akuttewa yayinza tutuza ku luzungu
saka na yata afulumi ka troops mumulu za chichi kama maji hayakum Allah troops ga maji ba group ya yeje kad fadafahu ila nafrin na agenda muitayo group ya maji na ganti idhahabu bihi mutambule nono mwana oyabunji idhahabu ila jabal kadha wa kadha mugende ku rusozi gundi oba rusozi gundi fa iwasaltum ila tawassatul jabal bwemuma lokutuka ku ntiko yo akasozi akokemba gambi oba akokubiri mukemuna bamulabye ku obo bubiri fa in lam yarji'ani dini omwana ono bwatava mu kigambo kigamba nti akomyewo ku madini gafi illa faqdifuhu mumuwube nga muli ku rusozi mutagwe ne bagenda n'omwana ono mbaka wajjeddu weno mukikwate nnyo omwana abagamba timbadde nsaba mukkirize ndaje niye ku Allah baga kola kyoyagala ninga bamukutte naga nti Allahumma ikfinihim bima shita edduyo nkulu mukikwate nnyo ombaka ajijja ujisomesa umma Allahumma ikfinihim bima shita naga nti omulezo wange nkulajanira omponye obuntase obuzibu n'obulabe obuli bantu bano faraja fabihimul jabal au fatarajjafa bihimul jabal Allah na nyenyoru sozi bonna na abayiwa ato mwana na mukasuke bali ulilo omwana okujoga kuyakola omwana yadduka akomawate wakabakati yagenda wawe kabaka amubuza nti mafaala sahabak benaku wadde bogenze nabo baliwa namugamba nti kafanihimullahu taala katonda ali muguru bonna abamazeyo mugoberera fadafa'ahu ila nafrin namuga tikisoboka namuyitire jeddala naga mugene no mwana ono fadahabu bihi mugena kutambula naye mugende kunyanja summa oluva nyuma mugende ala qurqul qurqul yasafina lyato muri nyina lye lyato bwe munatuka makati genyanja natakiriza kudda mudini ya musule mazzi nebo kizo kuchuka mumuze bwe bagenda omwana n'abasabira asabe Allah nazzi duwayim egambe etya Allahumma ikfinihim bima shita Allah nkulajanira ntaso bulabe obujje obuzibu obuli bantu bano Allah nabunzike lyato nabayiwam ate lyato niliyola mu omwana atamanyi kuvuga lyato ate Allah nalireta kulukalu omwana yadduka kumawa kabaka kabaka yambuza nti ma faala ashabak biwagenze nabo baliwa namugandi kafanihim Allah taala katonda ali muguru bonera abamazeo kati wanwenjagala statement mujiulire namugamba nti lasta biqatili amazima togenda kusobola kunzita hatta tafaalu ma amruka bi okujjako ngaokoze kino kyengendo kugamba namugamba nti ijma annas au fajma annas genda okunganya abantu fi sa'idi wahidi tudda wantu nga wetadde nga lusenyi nga wali open bonna bayimirira awo bona marubba kunganya thumma khud sahmin ojje ya kasalo ina kasali koba nako thumma dha sahmin oteka kasawe akasali fi qabidil qawsi okateke mu mumutego gwako ba mundego yako mubakalega okatunuze mutwe gwange mumambe munsibe thumma qul ogambe nti bismillah kulinya lya Katonda ali muguru amantu birabbil gulam nzikiriza Katonda w'omwana ono summa irimuni bona maloko gere kigambe ekyo gotaka sare ojja kunkuba rama kwe kasuka okate ojja kuba mazo kunzita olokuwa nti kabaka ekyetaago kye kwagala kumalawo bantu bana ababuusa abantu okudda ku Allah yakunganya abantu mu bwangu ne bakadde b'omwana nga bajjiddemu omwana namusimbaawo nakola omwana byamugambye omwana namutta omwana olwamutta abantu bano bulijjo baagamba nti eri Katonda bwe bawulira ekigambo kabaka akyogedde ne bagamba nti amanna birabbil gulam tusilamu sulwalu ensi yonna tukkiriza Katonda w'omwana tiddwa amanna birabbil gulam ogenda nga bafulumya amaloboozi nga mangi kabaka n'agezaako baziiza ne bagaana kwe kuggala olubiri n'abaggaliramu nga tiri muntu agenda kufuluma baggala olubiri eyina ebinnya bye ne bakuma omuliro era n'alangirira nti fa amarahum bil khudud tugenda kubookya
yenata kiliza kunda mudini ya fe. Nete rinom ya linda kumuga amati ingila muliro, batambula bayi ingila muliro, bonane veyo cha. Nibasalo wa guberere omwana jagenze. Beba guwao kabaka alina abantu bebalaba, Allah nyuzo mbaka mga amante hata jaa atimuraa. Abantu bali bawedde wobonna nga kabaka asigadde n'abasirikale be ne wajja omukyala wa maiya sabiya yayina kana kabibi nga yakakazaala n'atuuka ku muliro fataka asati antaka fi maama naati ogwa muliro n'akaana yagenda okulya omwana nga awoggana nnyo naga nti ya amma maama isbil innaki lalhaqi gumiikiriza tugwe muliro fe tuli ku mazima maama nina agwa muliro awo generation yonna ya kabaka awonesa nawo olwokutya Allah. Allah bwe yali anyumya satundi yatugamba nti wassamaa'i dhatil buruj mbalayirire eggulu n'emmunyenye ziri eyo aha wal yawmil maw'ud mbalayirire olunaku olunabalaganisa olw'enkomerero wa shahidin wa mashuhud mbalayirire olunaku olugenda okubaako omujulizi n'omujulirwa oba eyatta n'eyattibwa niyagamba nti kutila ashabul khudud mbanyumiza baganda bamubabatira mu binnya annari dhatil waqut ebinnya mubabatira mwalimu omuliro idhuhum alaiha qu'ud bali wonga balaba n'amaaso gaabwe nga bali nga abanyumirwa ni wa manaka muminuhum teri nsonga yatti sabanna mwabo illa ayyuminu billah mbulwa kuba bakkiriza Allah al-aziz owekitiibwa alhamid atenderezebwa bwe bamukkiriza battibwa. Eyipati ya fesoso yoluwa lere gamba okubona abona noku higa njiba kwa wasilamu siku wa guro. Allah wabada tangasimu tatugami kana malikun fi man kana kabulakum. Muhammad ngena kunyumeza statement wa story eyaliwo waluwo kabaka nga namu banabisina batuma mutakende kati abadu bagando wafiba genzi masjidi nga bamba sala uyu natuko kusambo mudu nga sala na mkwana masasi nga mudu wa sala. Teri nsonga ewala nyabantu oba busilamu wabule nsonga eriyeki kukkiriza Allah icho Allah yakyenera illa ayyuminu billahi alaziz alhamid lokwa nti abantu basinzali waggulu omu ekyo kitisa omuntu kale mbufunze tujja kujja tuba pati ziri mwenda tugenda kutuka ku pati ya Asia ne Falau tobe pati ya Sumaya ne mama we tujja kulaba pati yombaka nga kolimira okubata ibn Abi Ma'it tuwe pati ya Bilali abamujja mu Ethiopia mujenga mulaba ensongezo mumanye nti obusilamu ebijja bibugwamu sima uliye mapya bubama lokuta handal abononefu mbaka yaja kuharamu e Makka nga maiti bajinonyeze ebuze kati nala zo olugalo lwezino tukosanga tusala nalula za muharamu bwati nagamba nti ma a'dhamaka nyumba gwoyi nekitiwa ma a'dhamaka nyumba gwa sukuruma nyote li nyumba mose kutoka kitibwa na yomu sayi gwo musilamu gukusinga kitibwa aina alhamdala ya rabbul arshil azim mulezi wa firwa shu tuga handala Allah nale ta handala ku haram ngaba malaika bakutte maiti tahmilu bajikutte webati wave kigambo nabi nasabiro mvubuko yo nti waghsiluhu بالماء الثلج والبلد ونقه من الحطايا كما نقيت ثوب ابيض من الدنس انت الله مغورو بملائكه بينا مزغا مزرا بينا مزغا نغوغا مغاندا وفيافا غتنا بي جنابا kubanga yafutuka mu nyumba moda muri tunabiba musa nafutuka atana afira yo nabiye kanga maiti ngekwa tuba malaika kati araja nila Allah nti mudemu munaze muina amazi muguru tusaba mu mujeke ko ngabola bo muddu ayozo rugoyo rwero rugwamwe ko eduwe yo nayo kumufutu jikozesa ndatuje ni Allah nti muddu wotu muwereze yo joli nibo baba ina kasgado Allah sabade mwanaze bwe muina amazi muguru agamuzira kati chemba denjaga muchi umbaka nalaga nti omusayi gwo omusilamu oba omusayi gwo omuntu okuvaawo gwa kitiibwa okusinga haram ndegerekese kati ebinene ebizze bikolebwa nga batta abasilamu bakuvira dale mabega ebyo bye binene okusinga okujja wa Yerusalemu bye binene okusinga okujja wa haram ekitegeeza nti ebintu ebyo bijja bikolebwa bintu bigenderere
bintu bipange basilamu mumubi ulira urumonga history we wala nibizu ni kugura undi we muri we buzenti wili ya mbagala yachi tuweno business ya mani tuwa liyo busadisi kare emu mtaniko bila bilanga muangeyo netu kumutuwa kugamba nti punctuation oba to treat somebody nani friend yewe oba kutreatinga busilamu ibyo sibi ya kati atisibi ya miaka chinana atisibi ya kumulemi kwa mbaka wabula from the start nga Allah rese edini ye monsi na alaganti bite kukubaho biba yambako ensinza biba nguizako ensinza jumu alabi Friday juma baba deba lumbye sudaisi mwabida biyoke bintuwe badeba mulumbye lasuma kutuba na ye ebyo na tuga amanti Allah subhanahu wa ta'ala yataawala ala dinihi Allah yeyima kukuma buchi wa usilamu we haba inamu kusente mkwate mulete pati ya fesoka tujia kumao tujia kulewa pati ya yoko yungu.